Mwebale nyo kubanga mtu goberida katusubire muli bulungi ku 0788 84 715 Rose Constructions kuwa kunamba esimu eba kuzimbire enyumba yo bakikolere plan awaso abaterezewo then ononyeko tupende plot nze jajitu kutusako ni yaba Rose Construction bajja kuzimbira anonya ayolo connectinga nangi nonya ku personal number yangi ujia kusaha ku Facebook account yangi ujia kusaha yangu yangi njikuwa for business so siku nyumiza hako kari agamba chi Uncle Alan uli ku Diamond Lodge matunguri ucha mkana wangi wewa lichukua saganya Diamond Hotel yona vwewe uli jangu kwa matunga ku Diamond Lodge ulawe chibeda yu mkana wangi it's a first class hotel katugele direct ku Zahara Toto Zahara Toto unu wewa wana akadira oba wana afira ngensi ajitegede ono za atukize olugero lwaba las njesi tujiriako makola abala akukola mukimanyi ekyo ono za atutu last year yali apepe ya nomusajja manyikidwa nga Don Solo Suleiman Tori ono yali omufere ya mufere nyumba embaga ne BMW ebitaliyo ne batuka n'okuswalira mu hotel ya Sky Naguru nga balemedde okusasula olwasalwa dola era kigenda okuzuulibwa nga Don Solo awenjezebwa mu Australia bubi nnyo ebyo mwabimanya ono Zahara Toto olwamala okuva mu mikono gya Don Solo yabuukirao n'agenda mu mikono gy'omukulu Robin ye Robin Roberts ono omu ku basajja abayindi abaludde muno naye nga mugagga ayinamu ku ttooke ezo nno zikakasibwa nti kuba zirina we ziva ayina zimu ku kampanis ez'enjawulo wano okuli ne fitness gym ezimu kuweereza akabi mu Kampala ono yamukwana Robin Roberts yes bano babadde nga bapepe ya mpolampola mu kukutu wadde nga Don Solo oyo omusajja omuddugavu oyo yavaayo n'atabuka n'agamba agenda kunoonya Robin amutuuseeko obulabe olw'okuba ng'azannyira ku kamiti ke ka Zahara Toto naye bano baamulaga nti tebitulya we twogerera nga Zahara Toto yagenzeeko for holiday ne Robin era bali Kenya bano basitudde ya Zahara Robin saako n'asikaali wa Robin omufumbi n'abala kigambibwa nti project yeno eyogenda ebweru aba vacation yenu Robin yagitegekedde abakozi be olw'okubebaza omukolero obulungi abamu ku bakozi be n'asala batwaleko mu vacation kati mukwata le vacation of course yalina okufuna omuntu anabesabesa nga bali mu katenti wali ye Zahara Toto n'agamba Zahara come on baby nkwetikke nkutwale ono Zahara abeeranga already kasoba ng'omwetaaga gwe abeeranga otalina buzibu she's very merciful omukyala ono alina abaana basatu buli mwana ne taata we so naye nga bino ebyensi bibiri bibeera waba taata we basatu it is very okay naye nga bano bo tebaliimu bali mu kwerira ssente bali mu vacation bali mu kwepeya bakola kimu kyakulumya Don Solo Don Solo jana kakasanga bayinamu ku ssente n'abika mu bbanga lya mwete yaweza yadde omwezi ogumu n'ekitundu ku chati era nasanga emmeeza ze nga bazirizaavize ku feemu awo katoca inaweza najiraba so yoyo naafera omuwala bubi nnyo namala nayuza mu Nigeria awe twatuuka mugana wange banigeria batukinaguseeko nnyo ate muli abaana abaana bafe ebweru bano bagani batufuukira ekizibu babuzaabuza abaana b'obuwala bawano niye abaana tebayiga kale katusabe w'okuteeza Zahara Toto onywezeewo nnyo ate waleme kubaawo obuzibu wonna bukutuukako tulema ate okudda mu mbozi ezimu tukuba amajja amavundu aga Don Solo omukulu Suleiman Tori obeere ng'oli clear waleme kubaawo kigaana bintu bikutambule nga biri clear so tukwagaliza buwanguzi this time around baleme kufera BMW baleme kufera n'ebirala kuba baakulyako ebibyo nga bakufeze this time around katukusabira obeere steady.